It is the final channel B in the no maulire ganaku maulire gantisa iranga chitalo dala waliwo omusajja eyakola akalango ka MTN bamuyita Enyangu James aka ku Facebook abadde akozesa James Strong afudde omusajja ono twamulaba mu kalango kaka supu kulaba kakazanyawo akalango kaka supu MTN ena promotion dyali ekola yaka supu nakola akalango ako era kyetutamanya nti omusajja ono abadde musawo ng'asoma Makerere University babadde bakamutikkira ku lwokusatu wiiki ewedde nga graduate ne bachelor's degree of biomedical and laboratory technology Makerere University. Mwana mulenzi oyo yafudde era ogenda ku social media amawulire agatambula bagamba yatikkirwa ku lwokusatu olwaleero Monday afudde nakunyazoka bwatyo yasangiddwa mu rumu ye mu kikumi eyo gyabadde apangisa oba gyabadde ayiza obulamu ng'asoma nga yafiiridde muzigo gwe kibi nnyo ddala oyo omukulu Enyangu James yafudde oluvannyuma lw'ennaku ssatu zokka ziyinza n'okuba tezaaweze kuba yasangiddwa mu kisenge kye mu ruumu ye ng'afudde kitegeeza tebamanyi na lunaku lwe yafudde paka ripooti weneevaayo kiki ekyamuse abamu komenti mbadde ensoma nti dogo omanyi mu Afirika omuntu teyeefiira abagamba alabika ayina kyeyalya bintu bizibu nnyo naye kizibu okunnyonnyola teebereza omuzadde oba gwe kennyini ng'obadde weesasulira ne bakutikkira n'omanya nti kati yesaawa okunoonya ku mulimu ogutegeerekeka ate musajja watu abadde asomye ebintu nga mu butuufu bya magezi nnyo akasente kabadde kali awo maaso kajja n'okubeera nga art business agirimu kitegeeza tomanya abadde asobola okufuuka owaakabi ennyo naye bambi Katonda bw'atyo bwe yageze entuuko ze zaamusanze yakatikkirwa wadde okujaganyamu tekwabaddewo kitalo nnyo ddala mawulire ga ntiisa naye nga tubadde tetumumanyi naye abadde sereebu mu bulango omuntu asobola obeera eyo ng'alina atiwe wadde ng'atalina ebirala byakola nga olaba Salvador naye yakola bya IT ebyo weebityo yingini era n'akolako ne mu MTN so noono omukulu Enyangu James aka James Strong weesanga abadde ajja kuba waakabi nnyo mu art business naye tekisobose anyway mu kweyongerayo amawulire amalala ge tulina ga Spicy Diana olutalo lwe ne Shiba lukyagenda maaso ne waliwo wano akatambi nga ba Spicy Gadgets manyi bwe bali ba Shiba Holiki then banuwajo baba bayita baani then ono ye abayita ba Spicy Gadgets bamuleteddeyo ekirabo okumwebaza oba okumugamba nti ffe tuli naawe mu buli mbeera nakugamba luno olutalo olwa business essaawa yonna gavumenti ete ebivulu genafunye ag'omunda galaga nti ebivulu nga biteereddwa mu mwezi gumu okuva kati wajja kubaawo bato wakati wa Shiba ne Spicy Diana ekitegeeza olutalo luno olubadde strategic kukyusa mboozi kugikola build up ya bato olw'ensonga luli Shiba yali alwanagana ne Cindy diru eyo neegaana eya Cindy ne Shiba okukola bato ndowooza ne tugenda mu ssenyiga omukambwe and since then Cindy n'asirika ne Shiba Spicy nga yakola so okupeyinga off waka waabwe babadde balina okuzanyawo olutalo olaba Jeff Kiwa ng'ali mu kintu kitegeeza
Chibeda chadala wibi tuwe bitandika build up. Wichigambi bwanti eno build up ya bato wakati wa Shiba ne Spice Diana ani asinga. Chiba kore labo ombi because Spice akoze waka mungi nyo moloko down yeno ne miyake jidiride waliwo yabera ko number one neguno mwaka yabade mu countdown yeyo na ye techigasa kubera nga gwe you achieve na inga totally rated ku the best. So management na ye yabade rino kufuna irol town no relevating ze nyo Spice Diana okumuto samulevo yabayimbi abanene omanyi Shiba yabade muyimbi omunene omuchala nga number mu number 2 number 3 then aonoleta banuwaji noleta bavinka mpola mpola. So natuke kisera nga aliawo yevuganya yeka na ye akana nekakubo muziki nekatuka nekamuvuganya kati sebo obo yogera Shiba oyangwa mangu okuteka o Spice Diana atenge bivulu ebigendo okutebwa kitegeeza Spice Diana sente wa baba da akolera milioni mukaga nga Shiba atwala 10 kati na ya yingi demoloseru omunana abenga wobo mulamuza aba alidala waguru na ye. So olutalo olwo luchi agenda maso na yenga nze mkubideko luno olutalo lwa kutegeka bato bato nga ola ya bebe kuru ne kamilioni bebe kuru ne Bobby Wine bate zo wezi tiyo zezigendo kubawo kubaba nobo naba yimbi abalala bakonsentrate nze nyo ku music PR na eba antono nwaji wawoli nacho yagala okumanyako kibachi abuwe muna kwe ya ambula womusaba interview talabika kwe gamba ye ya chimala vinka ye ayimba buyimbi azawi oyo ya tena ye muleke ya kozoro yimba this year na alutira wu so angza venue simanyi luachi ya soro yimba romana luandiba deo soro genda globo oba atlisti continental na ye video jia kola ya chikumi nyo ilana jirabida one manyanti unoro yimba wadelurunji kitu genda suka Kampala luafiri dao okujako nga management ye koze chinene nyo nechu usamu nekola video ndala eso genda kwa African market. African market techitegeza video chifana nchirunji story eri African jemba ntegeza amagezi mba mkawuli demu kabawe bali insasulaje ujieyo masu na yenga cheche chisobolo kupushinga azawi asobole dadalo kuyimba ne music sound nunji video ye mutulide doza checho sija sukao wano nakuolwa lero nenja gade kuwa mauli rago na kumbuza chichechi genda maze chitufu chichiri waku Spice ne Shiba chitufu chiri intibano wali kupromotion ya bato yawe bato yawe kuyingira business na mani saweno parliament ye mazo kula ira echidako kutag government kudamu kukola na bantu kudayo kubera obola ba mu Afrika ensezi muzicha kubira dale bivulu Tanzania yebya lockdown ya bivako Uganda twakuba campaign bulungi nyote ba kulimba anti twabera mu social distance tewali buzibu bwonna senyi go mukambwe wali sigama anti tali wo wali na ye Afrika tulabi katuli just lake oba tuli omubiri gwafe gwatonde kwa bulungi banembera yo budde kate chigasa kusigalango sibide abantu mu lockdown okujjako bagamba muzimbe immunity ntino musobola okubeerawo n'abazungu mulaba batandise okudda mu bisaawe mpola mpola abalabye emipiira egiggwa abazanyi baze mu Euro mugenda kubeeramu abazanyi ensi yetegeka kuddayo mu nnomo kitegeeza bano bali strategic babasooseyo busoosi mukyawoza bato supaisoliki naye ngeno PR kyenyinza okugamba. It is the final channel being that no, I'm out. This is love. Wow. Nana, you diva, I love. Wow. They have a talent. This is beautiful. Spice Diana. Spice Diana for life.
This is love. Wow. Nana, you diva, you love. This is beautiful. Wow. They have a talent. This is beautiful. Spice Ghana. Spice Ghana, yes, for